Abatuuze ku kyalo kyamu ne Busuule omuluka gwe Kamira mu Busika Town Council mu Luwero bakoze omuyiggo mwe Bataayizza Ababbi abadde bazze okubba ente zaabwe mu kire kikesezza olwaleero nga Ababbi bano obwedda batambulira mu mmotoka ekika kya Nuwa namba UAX 538S Abatuuze betwogeddeko n'abatunnyonnyodde ekyabaddewo ne batutegeeza nti bwe bazudde nti ku kyalo kuliko Ababbi ne batandika okwekubira amasimu okukakkana nga basudde emisanvu mu kkubo Ababbi olutebuse nti babaguddemu mmotoka mwe babadde babbira ente ne bagisuulawo Abatuuze kwe kujyokya. Ye Ababbi banna abaagala okutwala ebyabannaabwe ebiwedde wetukidde mu kitundu kino ng'emmotoka yonna emaze okusaanawo era Abatuuze baliko bye batutegeezezza. Ogenda okuva mu nnimiro 7-7-8 nga balina ebagumbye bali ku ludo pikipiki bazitadde awo butuuka ekimu batandika otutigomya naye ng'ate abaana baffe baviirako abantu abalala okujja otukola ki otutigomya ku kyalo okutubba. Naye abaana bataagala kukola bannange bavumirira bye batwekera Ababbi ate nga baana ddala baffe ba ku kyalo naye tusaba abaana batandika okukola emirimu gyabwe bave ku ludo okusingira ddala okulabika nti nilo babira ku bintu ebitaleeta nsimbi badde mu kulima manya kituufu wawe bavudde naye bavudde mu LC nnaanye ya Bunsule Kamira kubanga Kamira gwe muluka gwaffe era eyo bwe bakubye amasimu bazze babagoba na feno ne bakuba ne tuzuuka ne tujja nga tutaayiza kwe kulaba nti twasobodde okwadde tetubafunye naye nte bazisudde naye ekyembi nga mukwagala okudduka mu speedi nyingi baatomedde omuti emmotoka yaabwe n'ekola abaffe betuzaala betujja mu mbuto be batubonyaabonya ku kitundu teri mubbi ava Busika teri mubbi ava Kampala teri mubbi ava Kiwenda najja amanye waagundi eriye ente obe waagundi eriye ente naye abaana abaffe betujja muno mu mbuto abaana tebaagala kukola bakeera kutambula kuyenjeera omwana ne bw'omugambo omulimu tayagala kukola tuvumirira abatayagala kukola abalowoleza mu nsawo z'abannaabwe si kirungi abavubuka mu muluka gwaffe ogw'e Kamira oba mu Busika Town Council tubakubiriza okuba abakozi. Mala Benoni ssentebe w'ekyalo Busuule mu Busika ategeeza nti obubbi bususse ku kyalo kyabwe kati basazeewo okwerwanako era n'asaba Abatuuze okusulanga amatuga bali bulindaala mu biseera bino nga beetegekera ennaku enkulu. Awamu tuli ku kizibu ky'Ababbi mu biseera bino eby'ennaku enkulu era nga batutigomeza ddala nnyo mu kitundu kino Ababbi enkoko Ababbi embuzi amatooke embizzi buli kintu kyonna kye tukola awaka ng'ekyokwekulaakulanya bakitubbako ffe nga abakulembeze tukivumirira kubanga batukosa mu nkulaakulana y'ebitundu n'olwekyo tusaba gavumenti etuyambeko ku bantu ng'abo tulina abaana baffe abali muno abatayagala kukola ate ng'omukulembeze bw'omwogerako n'ofuuka ekizibu aze sipiidi y'amaanyi ennyo nga takyasobola kukola kyemmotoka negaa nemulemererwa ng'akubye bino emisanvu egyabadde mu kkubo nagaa n'ayambala omuti olwayambadde omuti motoka nekoleera motoka olwa yagenze okukolera nga babuuseemu bakoze eki naffe olw'okutya okungi tetumanyi Ababbi b'ente abo babeera n'amajambiya babeera n'obwambe aye tetumanyi oba babeera n'emmundu kaakati nga amangu ago kizibu ogenda nti kati emmotoka yiina emaze ogwali ogenda obaŋŋange ku byeyobisi babeera nabyo ate nga tetulina security effect ya mundu oba yaki buga baade bamubyeko ente ssatu muntu omu mukyala bawe yafadda newabaawo omwami omu bamuyita mwami ngaya naye nga batuteze bbiri.